alhamdulillah wasu salatu wasu salamu ala wa sallallahu ala salam. ya ce da kitunda shi ciki kwa ta gana na alhalm kuma yara niksar wal-anab na kuma yara nukuwa tamfara walriff ku yana kuma yara irin kukuwa katonda yagamba wakadhimin agaidha naabantu abakisa obusungu batabowolesa wa afina aninasi nabantu abasonyiwa abantu wllah yuhibu muhsinin katonda ayagalanya abantu abalongosa mubantu banawe waaaaala era yagamba katonda mugurumevu hdfwa kwata cyakusonyiwawam agiranga abantu okukola empisa enungi wa arib an el jahilina okuba amabe gaabantu abatamanyi obaviigo tutambula nabo wakala taara era yagamba katonda omugonu wala yastawi elhasanatu wala sayi'a tebiyinza kwenkanankana ebirungi wadde ebibi tebiyinza kwenkanankana ebirungi byebyalisinze era bisingira ddala walannyo bibi blai hiaasanbwbanga ogjawo ebintu bikukoledwako ebibi bijewo nekisinga okuva ekirungi faia lai bainaka wabainah adawatun ogenda okuraba naekibadde wakatiiwo newakatiiwo omurabewo kaanah wadiyun hamimu nga ate oyo yalinganga owmukwano ogwomunda banosinganga okorabaoti nakola ekigambo ekibi ati go nozaw kirungi olinakkola ekigambo ekibi nozaawo kirungi oligenda okulaba nga ekibadde wakati wo nwakati woo abadda omulabe wo nga yaliganga ddala owomukwano ogwomunda amakaha atayinza kukifna kintu ekyo ila laina sabah kujako abantu abagumikiriza wamaulakaha ratanla kutuka kumbe efanna woetyo ila dhuo hadhin ahimu awazera muntu yafuna omugabo omunene nyo wakaaala ayagamba kutonda mgm walimansabara waafara omuntu agumikiriza nasanywa ina halika lamin azm umur echintu chioachikoa echifanagaranga echo cha bigambo vyenyu

yuhibuhum allah gwe olinemwengeri biri zengeri ebiri ezikulimu azagala wana Aisha radhiyallahu anha kana anatu mama Aisha kana kala sallallahu saala wasallam yagamba mubaka wakatonda ina llaha rafiun mazima katonda mukwatampola yuhibu rifa atayagalayo ukwatampola filamri kulli chintu chona hadisi nayo gora imamu bukhari ne muslimu waanhramamaaisha ana alayhi yagamba nti nabi saaasalamakareyagamba ina llaha rafiqun mazima katonda mukwatampola uhibu rifa atayagaranya bukwata mpora wayuiala rifi awa kuukwata mpora mala yti alarhi evyovyatagava kuwa muntu wa bogo ayagaranya ukwata mpora ira nakuwa lwo bukwata mpora baboba lina nakuwa vyatayinza kuwa oyo muntu we bogo ma la yi uti alama a wa wadda ne biyi tuberala biya ta gobe yin tubera rangi da wafin musulun hadis ya joga ibam musulun wa'ani ha era hadis yin dalibba kuma ma'a sha annan na biyanta mazuman nabi sallallahu ala'uwa sallallahu ala makala ya gamba, ba inan rufika mazumu kwa ta la ya kunu fi obukwatampola tebuyinza kubera mukintu kyonna oburanga ate bukiwunda buwunzi nikiberanga kirabika bulungi kisansa buli muntu yenna wala yunzawu min shaien era obukwatampola tebuyinza kuujibwa mukintu kyonna ila shanah obuobukwatampola bobujja mukintu kyonna mungerizo zonna muneisazo zonna obulakintu ekyo blikhona cyobojemu obukwatampora cyonona kintu cyononeka bwononesi niye hadisi yayogera imamu muslim waan abi hurairata raillahu anu nhadisi za abi huraira kala yagamba baala arabiyun fi lmasjid waliwo musajja yali munacyalo ngate muwarabu ate ngaba nnachalo bwebali basinga okuberanga sebalina mpisa zabantu bayigirize zabantu balina kibuga naye genda najja muzigiti gwanabi saaai wasalamu nagenda mukasonda nafuka mumuzigiti fakamaanasu abantu nibajja nibayimirira elahireo musajja oyo kfgawagalakumkuba kumgwaku kumugova chici kora chici nokora ciakala nabiyi saaaamanagamba anabi saa salama da saja mmuleke waariku ala bawlihi sajalan minmai chimuina okukora mufuke endobo yamazi kumazi gafusewali niye timkuba timubagolera timutisatisa d mma auonubmmmuwebasibasimazi goka fainama bo estum muyasarina kubanga mwe mwatumwa nganze wenatuma jemuli namenimutuma mubantu vona muverenga muleta obwangu mubantu timbatekako buzito walamgau martmwatumbantu kubatekako bizito chochintu cyangu nyo omuntuwabanga afuwali obukojobo mgiweko amazi amayonjo echifu chiri chitukleciwed nmgenekwgaaktatisa omuntu abalawagaa kmkuba aagaa kmgoba calbadt okwotegere bannange empisa za mukama waffi nab mhamad saaama zali mpitirivu obulungi nokukwata kwakwatangamu abantu bonna kwali kwitirivu obulungi nolwekyo tutek kubera abantu aba empisa enungi mukama waffi nabi mhamadm bweyali naye abasinga bulungi omuntu wakunyiiza ovuma omuvube otiobola muty obole nnolagala nookumulemesako ahukwita nobaokutambula muchifo chona munsi andihadise eyo echgalemambukari asijili bfati sini umala wsukani jimi yadalu kekalobo akajuda amazi wakadalika adlub gera yendobo echo khintu chitono nyo chakoze msente musana kumubutukira mwena mwena mugweke chiwifuwifu tiakoze echigambo echita sana ate buli muntu naye yena buli muntu afuka onono catamanyi tunzikiti tigufukwamu abanuntuwa muchalo tabimanyi tiyabisoma alowoza nti nno chcako eciaektfawmukasonda nafu amazi chitono kinyunyo timukoa timukola ate bintu byonona musajja muja kuwunona avawo nga banyikidde avawo nga abasunguwalidde sicecyoanas nadndalavaku anas raa an an nabii awsalamakala yagamba nabi yagamba yasiru wala tuasiru mwisenga bwangu timukarubizanga bantu wabashiru musanyusa abantu wala tunaffiru abantu temubatamisa diini oola mubasanyusa musanyusa ebintu byonna bijjakudirira byonna bijja kuba ki birungi yasiru muyangwize nga abantu ebintu byediini wala tuasiru temubakarubirizanga wabashiru musanyuse nga abantu walaa tunaffiru naye temubatamisanga eddiini keci ta geza hadisi da ya bukhari ni na imam musulun wani jarir ibn al-abdullahi radiyallahu anhu hukara gaba sami yi tura su lullahi suna soja mai kone na wujo mai kawo kaccaunan gaba man yi yi horami al yi horami al-khaira kula umuntu alimmiwa abubuwa ta yamfura umurimoji muneisaze omuntu aliba amidwa arifka obukwata mpula yuhuramulkhaira kala kulla alibera amidwa ebirungi byonna kyikitegeza ekyo nti omuntu wabanga yamibwa okubeera omukwata mpuela mungeri ze zonna oyo alibanga amidwa ebirungi byonna mubulamu bwe ianti muntu waberanga wabogo kubogola bubogozi eechibati kirungi cyetaga oberenga olimukwata mpora oli wa khisa oli mugabi osasire omunafu osasire omuto osasire omukadde noolaba ecyali wadde khimusanira kkkumuwereza noomukwatirako nomutusako kyatasobola kwetusako eyo empisa enungi an abi hurairata raanu nhadisi eva ku abi huraira ana rajulan ti waliwo omusajja kala linabiyi au sini waliwo musajja yajja eri nabbi namugamba nti nze njagala onamire kala la tagabu nabbi namudamu namugamba tosunguwalanga faraddada miraran namudamu nyongera namire nenandi namuddamu namugaa nti la tagabu tosunguwalanga kubanga nabbi ndowooza katonda yamulaga nti omuntu ono lwaasunguwala akola ebitasana nti omuntu wono lwaasunguwala akola ebitajja namulamira chichenkulamira tosunguwalanga Kubanga sungu bukwisa bubi. don ku dango sungu addin ku ado sungu wanzan ku kora ita sana kora ku ado mutun sungu addo tiya katin na bina mugamba ta sungwara ta sungwara ta sungwara ku ga manya tiwana ajja kora anga ibin da bitasaana wa nabiyya ala shaddad ibn aws radiyallahu anhu ar-rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kaala ibwami ya bijja kuma sallallahu alaihi inna allaha kata bal ihsan ala kulli shai Katonda Yawandika ya wandi ka ukwiso ku buli kintu kyonna Katonda yawandika ya wandi ka kintu kyonna na gamba fa kataltum fa ahsinu alkitilata bwumbanga mukoze ekigambo kyokutta katugambanga katonda yatukiriza okusala embuzi tugirye natugamba natukiriza okusala enkoko tugirye natukiriza okusala ente tujirye nagani kale obanga ogenda kutta ekintu ekyakukirizibwa okukitta fa asin kitla era ayisa bulngi enzita gyokitamu faidha zabahtum obanga nga osaze ekisalibwa mbuzi ndiga nte obankoko fa assinu adhabha muyitirirey okuyongoose ennyo ensala yaakyo waliuhidda ahadukumu shafaratahu kirungi omuntu agenda okusala ekisolo obakusera ekinyonyi kyalina okusara atirye asane okuwagara ekiso nekitula bulungi ibera nga kisara mubwangu olit faluhidda ahadakum shafarata asana awagale bulungi nyo akambeke kagende kusaza embuzi oba enkoko oba ekisola ekirala kyona kubanga otosaza chiso chisara bulungi oja kulumya ekintu chosara wayurih dhabihatah chalibade chirungi omuntu owumuze bulungi ecintu co chosale chiwenga chiwumura bulunginaenjigizamkama amfmuhamad saasalam aan aisha raiah ana hadis ndala yava kumama aisha kala yagamba makhuyira rasululahi saawsallama baina amrain kattun illa akhadha aisarahuma tibamusimisa katonda tiyamusimisa nti wesimire wohuchino nachino indu bintu ebibiri nnakamukoka wabula yasimanga echisinga khubera echangu tiyatwalanga ichisinga buzibu ma lamyakun ithman ebanga tikibera nga si kyabononefu fa inkana ithman ekibera nga kyabononefu bakyonono kana abada nasi minhu yalinganga nabbi alama kw ekyo kyobwononefu yasinga okucyewalira ddala wamantakama rasululah salama waddea nabbi aaama mubulamu bwe bwonna tiyaboleza muntu yenna linafsihi kulwa omutima gwe fkintu kyona ti ngabuwankozi kino nange njakkola ki nauwankozi kinendnabe tiyabonereza ti muntu yenna aina amukoze ekibi kyona nga kimukoa kuw kwewolera gwanga akikoankyonononayasingana kukiduka ila antuntahaka hurumatullah okujjako ekyo kyaberanga nabbi okunyiiga nga okoze ekigambo katonda kyatayagala awoyakunyigiranga niye ekitali ekyo obaomuntu amuvumye obaomuntu amukozeeki obamvumya eki nga tayinza kuwolera egwanga kulwa omwoyo gweyenyirire

aaklkarimikulichisi yenna oluganda lolwokumpi hayini omwangu layini omugovu sahalin mwangu otayinza kuingira muliro ea niwoangaaingitkinza kumjirac kmc hadisi gaogera mamtirimidi wakala hadithun hasanu hadisi eri mudala lya hasani dala lya hasani nibera dunci alikolerwako evintu vyona nibwegawera amateeka tugikozesa abooluganda ebyo ebigambo ebyo benjagadde okubayigiriza nokubajukiza mukwezesa obulungi nokubera nempisa enungi nga mukama waffe nabi muhammadi sallala salama bweyali nye kyiedarasa yali badde empanvu nnyo obaoliawo tuli gidamu olulala naye nga empisa enungi buli muntu yena ayagala mpisa nungi empisa embi luntu yena akyawa mpisa mbi naekubadde eggowo enyini tweyinza kwagala muntu akweyisizaako mpisa mbi nolwekyo tutekwa okwesisa empisa enungi mu bulamu waffe mu diini yaffe mu ngeri zaffe zonna zetweyisaamu mu bulamu waffe obwokunsi abaluganda katukoma kudalasafana eyolwaleero mukama katonda tuwe atuwe eddalasa إن, إن شاء الله تعالى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته